Umbaka wa president Tukole Kasangati Kunkulakulana akubiriza abakyala okolera awamu mu ngeri y'obwegasi kibayamba okwekulaakulanya. Kyazze ng'akiikiriddwa Mirembe Kemigisha okuva mu ofiisi ya president nga yakulira emyoga gy'abakyala mu Kasangati Town Council mu kukubiriza abakyala okolera awamu mu nsawo ya bonna abateereddemu akakadde kamu ak'ensimbi. Obeera omuntu yenna alina omubiri n'omusaayi. Tuyimirira ku magulu gaffe ne tukozesa obwongo bwaffe ne tulaba nga tukulaakulanira waki nze yange mubimanya bannange ne ttiimu tukoze tutya tukivaamu tutya kiwete kitya ate nga n'abakyala baffe bagenda soma ebyemikono ebyemikono bye bagenda okusoma bibayambeko okutambuza obulamu olumala okuwa saaviisi y'okusoma ebyemikono awo kapitaali okaveeyo kapito banaabaavuddeyo. Abakyala abasoba mu bitaano nga bakola keeki, okutunga engoye, okulunda enkoko, n'abakola mu butale n'abalala bategeezezza nti okwegattira awamu kibayambye okweggya mu bwavu. Tandikisa n'emitwalo 10 nera nga osobola obitungira ewaka n'obitunda na connection ez'enjawulo mu masomero bakyala. Yeyita mu kibiina kino ekyawago twekulaakulanye. Naffe bannange tulekerawo okusabiriza abasajja twekolerere. Kuba kati olaba kino ekibiina okuva lwe kyajja kyatuyigiriza omuntu okwekolerera bw'okola bw'otunda kati keeki ng'eno nga waguza ebirungo byo n'ogitunda emitwalo gy'etaano oba n'otunda kano ebiri kitundu osevingako kati omanya nti ebiri kigula ebirungo etaano zino n'ozitereka. Kansala Bukenya Mark akiikirira ekyalo Kabanyolo y'omu ku bayima b'ekibiina ky'abakyala kino era ategeezezza nti abakyala okwegattira awamu kibayambye okulwanyisa obutabanguko mu maka nga kati bagenda kulaba nga basomesa abakyala enkozesa ya ssente. Ye Mirembe asabye abakyala bano okusigala awamu kuba gavumenti egenda kubakwatirako. Bamale batukwatireko ng'era beeyama okutambula naffe singa tuba mu bibiina. Florence Nabali, Delta TV, Amasokulu.